Their buildings are likely to be taken over by the banks. They have borrowed money from banks. Oluvannyuma lw'ekirwadde ki COVID-19 okubalukawo mu ggwanga, Pulezidenti Museveni yaggalawo amasomero gonna okusobola okutangira ensaasaana y'ekirwadde kino. Wabula amasomero gazze gaggulawo ku mitendera egitali gimu, nga n'amalala galina essuubi. Wabula gaaga abaana abato gayita aga nursery, minisita w'ebyenjigiriza yategeeza nti gaakuggulawo ng'ekirwadde kiweddewo, ekikyeraliikiriza abazadde ko ne bannannyinigo. Gyesomeseza omwana. Tusaba gavumenti etuyambe, abaana baddeyo ku ssomero. Abadde omulenzi afuuse musajja munno. Abadde omuwala alwanagana ne nnyina. Abazadde, abasomesa n'abakulembeze ebitundu by'e Magere bakubidde gavumenti omulanga okulowooza ku masomero ga nursery, abaana nabo batandike okusoma. We have a problem if the ministry does not think about opening up our schools. We are going to face a number of problems. One, we have sunk a lot of money. For us, we are a little bit, we are not hiring these buildings. But for those that are hiring, our colleagues who are hiring the buildings where they work from, their buildings are likely to be taken over by the banks. Bano bagamba nti abaana ba nursery bwe banalekebwa ebbali, omutindo gw'abaana ogunaafuluma gye bujjako gujja bagwa kiboggwe nnyo. Kitusuula wazibu kubanga enteekateeka y'amasomero gano okusinga ng'eri ku mugigi gw'abaana abo. N'olwekyo wabaawo obuzibu okukyusaako ate okugenda ku mugigi omulala. Serwanga Abdu agamba nti wadde ekirwadde weekiri, gavumenti yandibadde ebalabamu nnyo, kubanga abaana bayinza n'okutuuka okwekyawa n'okukyawa okusoma. Naye mu kiseera kino abaana abadde nga tubatandisa nga ba myaka 3.5, 4, ne bagenda mu nursery ne basobola okuzanyira, naye n'awaka tuba nti bavuddewo ne balema okufuna emize emibi. Baba nga bali ku ssomero, balabirwa bulungi, bakuumwa bulungi, nakugenda obwannayo. Kansala omulondo w'ekitundu kino ku disitulikiti y'e Wakiso, Katerega Akram, agamba nti gavumenti yandibadde n'ekisa okutunuulira abatandisi b'amasomero ga nursery ng'egaggulawo, kubanga amabanja gafuuse amabanja eri bannannyini masomero gano. Naye ate bano abawansi aba kindergarten bo kiringa abagamba nti bo tebakola ki, tebalowoozebwako. Ensonga eyo nandisabye nnyo gavumenti ekitunuulire n'omutima ogw'ejjogi, kubanga waliwo ba investor abateekamu sente, bambi bateekamu sente mu bizimbe, bateekamu sente mu vaani. Omwezi, omwaka guweze ebbanga lino nga batugadde. Bino ebijjidde ng'enteekateeka za minisitule y'ebyobulamu ez'okugema ekirwadde ki COVID-19 ku biti ebyenjawulo zigenda mu maaso, ng'oba oli awo singa kino kigenda mu maaso, wanaabaawo essuubi omulanga gwa bano okuwulirwa. Nze Matiya Sekanjako ku lwa ABS Television. Borrowed money from banks, from money lenders. They are likely to lose their places, their buildings, their schools, the entire